Tukwaniriza nyo hagoe nache kumide kuchana ya fe hamanya na idobo zingabuli jo mbira na samgera kura interstate consultant and construction Uganda limited holina kwa ralero tugenda kuba tunolira current price of tiles mu Uganda bei ya tiles ntu ufungawe imili demo katali mbike vienja ulo katibwe china asinzi ila chikachi choya galo kusiba na bei ya choa imili date ya so nzenja kuba nyongiro kuwamu mo video ya feno kuba video eneri tujikoze okusingira dalanga ekwatagana ku tiles era tugenda kuba tuongera okumanya tile chenye nungi joins okozesa elimu sente meka bajisibye batya na material chigo ogenda kubanga weta go kubanga okola chi ngo siba tile eyo jobo chuzinze so tiles tugenda kuba tugenda oterevu tumanye tiles ngawe muchimanye nti fe nkola ya fete tukerewa tutukira ku nsonga wabula tera ngangira twalo mukisa guno bategeza nti interstate consultant and construction Uganda limited ngawe muchimanye nti tusangibwa kawempe offices wezili tulibetegefa kubanga tukola so bino bina bina betujja ne tubala ne tubasomeramu tuba twagala mbere nga tugenda tukawo nga at least oinako chokola chi chomanyiko oba odubo tuise no ganti anze jango nkolele kino wechi ne wechi oba kukubira plan oba chi at least nga nawo okola chi ngo inako cho inako idea so yono mku material gogenda okwetaga katanike ne material tiles tugenda zigenda mkubazo nyingi chinje cha tiles tugenda kusoma tusome nainga tugenda geza kukulanga video peta brief atenga elimo information ya maria ndalo bulungi so bino bimu kuoyo material gogenda okwetaga gova expect ogova expecting omuntu okusaba nga omuyiso kusibira tiles ajja kusaba adhesive oba muita heavy duty ajja kusaba buspacers bwebo obuntu obanga plus nga kasalaba bwetukozesa mkwa ula tayo zezo. Wajia kusaba grout. Grout oyu tumuko isa mkufiri nge bituli yevyo. Nga wala mvidi yeyo. Mpozi wajia kusaba strips. Nebu strips tubuteka o. Tubuteka dala miliango before ebi kola makona. Mututeka bu strips. So mbamu ebintu bilala bigobe ya tayo zo. Kugeza nga busikati ingi na vichibyo na bina tugenda kuba tuongero bima nyamo vidi yeno. So njara tusoke tugende mpola mpola tulabe tiles chika chizo inzo kukozesa tiles chengumu mtu wa ina kasente ko sente tile chijo inzo teka mu sente izo atina waganti anze muna ya kasente kankatono njinza kukozesa tiles chi enu njije njinzo kukola chi njinzo kukole no mulimu so umuntu ngo inamu kasente ko ngo gamba ya chintu chenjaga lokola njara chintu nga checho njagala ya chintu nga ntademu wa kasente kankatinga wala benyumba ya feyo tuwakoziseza chikacha tau chebaita Spain. Spain ya alimu type seze nja ulo. Tuinamu porcelain, tuinamu netai porcelain. Nebike bidara mu Spain. So Spain pa square meter. Nga imochi manyinti tayo wobo jisiba ojibara pa square meter. Pa square meter wobanga ugenze kugula. Actually wobanga oyagala kusibira tayo mchifocho. Tusoka netuja. Era yonkola ya fe. Tusoka netuja. Netutakinga measurements square meter zimeka. Ezirimu. Nga tuba lanchi okubala wansi follower kati webanga kitchen ne washroom mtu batu inano bale bisenge tiles chase gendo genda ko era zili mu square meters meka so pa square meter ya Spain pa square meter kati sinjero ajiranga anti amunaye ewo tusanze square meters asatu tusanze square meters tubaze square meters 5 tubaze square meters 10 omanya pa square meter bobo genze jigula mu duka kati ene ya Spain na Spain eri bit expensive wadenga itayile kyasinze okubere ngumu je tutwalange ngumu wano mu Uganda pa square meter limi twalo musanvu kitundu ebei genyogerako bei ya busubuzi ngogenze mwe bi bifo mwe basubuza tiles wabo ogena mbifo bine bi bali bali bayinzo kuseramu so nebi febe tujja batongero biogerako mu video no yenyine tumanye bifo ki byo inogula mu tiles na bifo ki byo tayina gula mu tiles so tugambye material no kugenda kwetaga bifonga tunabagenda maso ne tiles onna yono material kugenda kwetaga mu kusiba tiles kasto ito omuntu nga tugambye nti njagala kujja wango nsibire tiles so biro kusaba adhesive ayinza kusaba gam agenda kusaba cement agenda kusaba spacers agenda kusaba grout gwe tukoyisa mu kufiringa grout yatamanyi yoyo golaba gwe tuteeka mu bituli ebyo nti gwe tumala tuza mu teo tuzibe bituli ebyo amazzi obutabigenda mu ne tailo okuvayo wansi agenda kusaba bu strips biebye bimu ku matiriyo gwe agenda kusaba bu strips bwe bwoteeka mu lyango obola bobanga akuma obera mu lyango so sawa zino singira ba quotation ya nyumba ya feno
jetwazimbye olw'ensonga nti oba osanga square meters eziriwo size ezo z'ogenda okola ki okwetaaga mu kifo kyo. Wabula yono material ne bei ya tairo nga weyimiridde kimanyo kyekisinga okukolera nti bwe tujja ne tugamba awanaewo waliwo square meters ataano kikubeera kyangu ogatta nti enze neyimbye mu Spain wa mitwalo musanvu kitundu buli square meter erimu ki erimu sente meka nti buli square meter bagambye eri mitwalo musanvu kitundu na mu square meter west ze sente z'ogenda okwetaaga ogula tayo. Wadde nga Spain yo gyetandikiddeko yekyasinzeemu okuba yebbeeyi ate yekyasinzeemu okuba engumu. So kakati awotumaliriza Spain tumaze omumanya ebbeeyi yaayo mpozi ekyaki twali agadde okwongerako ku tayire eya Spain erimu sayizi ez'enjawulo tuyinamu 60x60 tuyinamu 45x45 tuyinamu 20x60 tuyinamu ne 30x100 kati yo 30x100 yebanga yebanga akabaawo eba etambula 30 then 100 yeyo obubeera nga katini nga kawanvu. So gundi zino tiles zino eza Spain ebbeeyi yaazo mu bifo ebisinga obungi esigala awo tevaawo nnyo azirongazi oba oli muki obanga osabye ekika kyaki osabye ekika kya Spain oba sayizi ki oba sayizi ki tezitera kuvaawo nnyo mu bbeeyi eyo. Kakati tuyinamu buskating kyamanyi mu bumanyi bulungi buno bwe tuteeka ebbali in most cases tutera obeera bwa black mu kala nga obulaba buskating obwo buli ka skating pa each kagula 2500 pa each naye nga kati obwo osobola obukwasaganya tebubeera bungi nnyo obumala ennyumba kisinziira ennyumba obunene bwayo obwo osobola obukwasaganya. Then kati obutogera ku bwa goodwill oli gwe tugenda okwogerako maaso naye oba oyagala aka Spain kali mu nusu kanana plus ya oyo ye Spain yali bit expensive olw'ensonga nzi actually bwe tayiro gy'omanyi nti ebeera exported from somewhere to Uganda price yayo ebeerako waggulu okusinga ku zino ezaffe eza wano zigudowiru. So ekirala waliwo ensonga ya tiles actually waliwo yambuzaako ekibuuzo nakyo kankiddemu kankozesa omukisa guno waliwo yambuuza kunti lwaki tile etuuka ekiseera nga edoodooma obanga ebuukayo n'evaayo wansi kiva ku ki. Ensonga eyo ebiseera ebimu kiva ku muntu eyasiba tile eyo ensonga nayo weeri si buli muntu asiba tile by the way nti amanyi. Ensonga eyo nagibagambako before nebaga nti omuntu akozeseza kampani kyekyomukisa omulungi kyafuna nti kampani egenda kugamba nti weetaaga ki musibi wa tile n'akuwa omusibi wa tile weetaaga roofing n'akuwa omusibi wa roofing so nga te okozesa omuzimbi w'okukyalo omuzimbi wo asobola oga nti ennyumba nze njagikola yonna n'asiba tile n'akomerera n'akola ki by the end of the day results z'ofunamu ne zitakusanyusa. So ekisooka kya byonna omuntu akoze omulimu ogwo ekirala material gw'okozeseza omuntu wabanga talina experience agenda okusibira tiles ezo oba osanga bino yinza obutabitegeera material gwenkuwadde grout adhesive bikya yinza obutakola ki obutabikuwa bulungi okukakananga material gwakozeseza naye mwennyini nga si mulungi tali fit kola mulimu ogwo by the end of the day town estandika okubuukayo. Sometime ensonga evirako tiles zino okuvaayo oluusi ebbugumu naye kati wana Uganda tetulina nnyo bugumu nnyonnyo lituuka kujjayo tiles pozing ekisenge ekintu kimaze nga kisibe nnyonnyo for a long time teri akikozesa bikibiki ebbugumu mweriri tewali air saturation kisobola viirako tiles nokola ki okuta. So otuvuddewo buskating tumaze omumanya ebbeeyi yaabo buskating ntegeeza obwetoloola ennyumba obwo bwetwaliisa oba twabuyitanga bwani ka finishing yaka ka wansi nga tukasibye tiles. So tugenze ku kika kya tiles ekya typhoid. Typhoid tile eno ekolebwa mu ggwanga lya Kenya naye ebeera exported wano. Tile eno simbi era nsobola gi-recommending omuntu okubanga agikozesa ate nga yebbeeyi yaayo yaliko wansi nsiko. Tile eno eya typhoid jukira nti nkulazeeko ku Spain yali mitwalo musanvu kitundu per square meter. Kati square meter ya typhoid yo sobolo jifuna mitwalo kubyerera ku mitwalo ebiri kitundu paka ku mitwalo esatu kisinzira oguze ani akuguziza na kitundu. So nainga osobola balance roughly jibalire mitwalo ebiri kanana bwezi tyo ku ebiri kitundu. Kati typhoid zino mulimu tiles by the way mulimu tiles bayita reject ezo zibera reject ze tiles babera like ze ba reject nze tebera na damage naye tebera nungi kozesa kati yo naye ebera mu mukatale naye yeberako wansebe ya yunzo jitwana nga wangamba ebili chitundu ebili kanana ntuse mukatale bampa typhoid yenyini ne box eriko typhoid eri mitwale ebili satu
eyo nayo mweri mukatale bagita tai nayo ebera taifo inayengeri reject ebera mbi ebere gena si ukamanga omanye kintu ekiri rejected ngao ganti factory efulumize ebintu ebimu ebera rejected so naingo original yayo osobota ambulya mitwale ebiri kitundu paka ku mitwalo ebiri kanana esatu kati eyo typhoid tujimaliriza size enunje kozesa ebera 40 by 40 yetayo jenyeza okuri recommendinga okulanga okozesa so walotypes za tiles endala tuinamu modern yeyo twajizulanga modern yeyo kintu kyayo kikola ki kibulamu singo mu bulungi changu nyo modern tile okwatika siji kubira katale kwa binti oba njono nera linya but okusinzira ku experience mulimu bwecho typhoid I mean modern bwecho mweli sometime wamba jita milani so ayu zendala jenyizo kubanga nku recommendingira ye tile ya mikaso na yote gundi nonji actually hae modified osobola okubanga ojikozesa atenga nayo ebbeeyi yaayo si mbi etambulirawo nezigudu wiru mu mitwalo ebiri kitundu nezi typhoid mitwalo ebiri kitundu ebiri ssatu kakati tuinawo tiles endala ezo mu binabiro ezolaba mu kiyungu so ebbeeyi yaazo ate yo ekyuka muko ekamuko wansi eza gudu wiru osobola okubanga ozifuna mu ezebisenge ne flower wansi osobola okubanga ozifuna mu mitwalo ebiri zineza feza bulijjo neka ate ogenda mu Spain yenga omumanyi nti ekice kyeyongera mu olwensonga tile ngoma ate ya bay ebera exported from Spain to Uganda kati osobola ogifunira ddala zirize tubaze ezombiyungu ne mbinabiro zatugambye mitwalo ebiri Spain yabegenda tandikira mitwalo from mitwalo musanvu actually oyinza n'obutagifuna mitwalo musanvu egenda bwekyo 8 9 10 ne 15 osobola ogisanga nga bagamba okusinziira ekikabo ekinebwe kitu kyoyagala kuba zirimu ebika nga bwe nkunyonyodde taifu ni Spain naga zirimu ebika nazo zenyini nga bwe twalabye mu kusooka waliwe naga ntuina mposili ne taipo silini ne ebika ebirala ne size ezenjawulo ne fashion ne colors ezenjawulo kyekiziwa ebbeeyi so ebifo byoyinza okurecommendinga okubanga ogulamu tiles nsobola okubanga nkurecommendinga ebifo nga industrial area nsobola okubanga nkurecommendinga ebifo nga Nakasero though omuntu ogenda wegulira tayo waliwo ekintu ebintu abantu abamu byebalina bye muyina okuyiga bannange nti omuntu bobeera ng'ozeru walumu mu katale tugeze nojja noyingira mu industrial area nojja noyingira mu Nakasero actually industrial area yote basalako ne nojja noyingira nge Nakasero bagenda kulaba bagenda kitegeera amanyi nti face yo mpya tebakulabangako togula nko ku tayo kitegeera amanyi nti kati ng'oli mugagga ozeze egulira okitegeera tayo gye bali kuweredde ku mitwalo ebiri kitundu bagenda kwagala gikwera ku mitwalo esatu kitundu mitwalo esatu embeera ye Kampala mugimanyi okitegeera so nga ate Nasser mugeru wabwe nzija n'ennyimira yawo ne mugaa mugana nezize njala tayo kikabo ekiti newe kiti nina sente wezi ntwalako piece wezi omuntu aba asobola okukyera n'amanya nti Nasser kamuwe tayo n'olunaku olulala ajja kuddanguleko kubanga naye muki mukozi agenze kukola ajja kukola ki kyemmanyi nti naawe oba osavinga nti bwe mba nkugambye mukama wange leta sente wezi tugende nkugulire tiles ojja kuba okola ki oba osavinga so bebe bimu ku bifo byoyinza okubanga ofunamu tiles embeera nyingi ebintu bingi byetugoberera mu tiles sagala kuwanvuya nnyo video gwaine ekibuuzo osobola okubanga onkubirako ku namba ya feeyo oba okunterako message ku WhatsApp n'ebirala bingi nnyo tujja kuba tuongera okweyongera okumanya tiles mwabagala tuwa ku mirimu bannange tubakoola tuongera okubayita mujje mutuwe ku mirimu oyagala kukubira plan oyagala kuzimbira nyumba 3 bedroom house 4 bedroom house oyagala renovation wa nyumba actually n'ennyumba eno gye tubaddeko yali ya renovation ndozo jira mukisoka nga tukona mu sementi oyagala ku renovating ira oyagala plumbing solar installation ina buli kimu kyonna interstate consultant and construction gana limited and ebintu byaffe biri legit ebintu byaffe biri legit tewaliwo kintu kye tutakola nga tetumaze kubeera nga tugira ene motoka ye yange yembeera nayo naye mu bintu byentambula nabyo receipt za company era actually zino receipt ezimu ze mulaba ziri mu stamp nga sagaba copy eno gye nimjemba no wa client abataliwo kati ba client banga abatali mu ndo zero zira stamp mweziri ba client banga abatali bo benkoledde ku nga bali bweru kasatu malokola gana nawe ne kubira ne nkolera stamp ne nkolera
receipt yo ntambula nayo then nga nkuwa kopi yo oba nga njiwa omuntu wo ambeera okumpi nga twongera nga tukola ki nga tutambuza emirimu so interstate consultant bw'otuwa ekikumi kyo n'ogamba nti abannanze mbawadde ezange endoza receipt muziraba bannanga abataliimu abamu ku bo baazitwala kopi zaabwe naye abataliiwo era tuzitereka paka wetulaba omuntu wo oba gwe kennyini ng'okomyewo n'oba ng'okola ki ng'otwala receipt zo stamp ne receipt ya kampani mbeera nabyo whereby nti ekikumi kyo kyonna kyotuwa tukivaluinga nti sente zo zirina amakulu era tufubolanga tukole ekyo ekikuweseza receipt of which wokoma noga mwampa receipt ino naye mutu agambo sibatayo temwasiba tuba tulina kola ki kiba kitugira kiba tekitulabika bulungi ensonga lwaki togenda sanga comment ega nti mwanzi bo batwakola ki obaki so norembeera eyo muzikirize mbere nga mbasibula neno bagaliza olunaku olulungi amanya sigadde nnasamugerwa kura interstate consultant and construction uganda limited bagaliza olunaku olulungi mubeere bulungi.